kugamba nawulira nga ndi touched ge mazima nali simanyi nti ate bandowoozaako nnyonnyonnyo bwe batyo ndoza kubanga bansanyukirako nga bona osanyukira omuntu nga afuna ekintu ekirungi bansanyukirako genuinely omuntu yenna bwabanga angoberedde okumala ebbanga amanyi nti wadde ndi public figure ate ndi very private ndi muntu njagala nnyo privacy yange especially when it comes to my family life kugamba wenti bwenfuna emirembe naye nga taji mujja mulaba essaawa yonna mujja mulaba mirembe waliwo ebintu ebimu nga njagala nnyo be keeping it out of the public eye kubanga bwenfuna emirembe gyange abantu bange mbaagala nnyo especially ba fans abampagidde naye nga nabo bakimanyi nti omuyimbi waabwe waliwo ebintu ebimu byatakola kibyatateka mumuleke mumuveeko mumwesonyiwe abatumidde bamwagaza ki bamubanja bagambe bamuleke gyali bamuleke bani bange bebakikolako ekintu ekyo era nange nali ndi awo ne bankubira nga bansurprise nze nina bafaani banna baali bafaani yali tatataaji baali bafaani kambabulire bafaani bange nkimanyi buli omu awaana bafaani be ng'alaba be basingayo naye nange abange be basingayo like bayinga gye banjagala mune ntya n'okutya ne ŋŋamba bannaabe abaana bano be ndiba disappointing nga ndiragawo giryanyo baddewo kimanyi taaji abantu bamuwa taatawe bo bamwewera mondo mumanyi gwe bamuwa era nabayo nakola neinterview n'agamba bannange mumpayiriza netugana naye wetulifuna Julian alitubuulira ekituufu naye kati omwana w'abandi bamukute bamugabyega bwe batyo tebamuwadde na kitiibwa omwana w'abandi bamugabyega bwe batyo tatawataaji tebamutya awo oyogedde ku kyokutya ne bamutwala ne mu first family ne bagamba security eriawo tebatya abaana abo kikyo yinza obagamba bafaani ba Julian bambi mbagala nnyo ndi mubayiriza bitya music ajja bingi n'okusingako ku music yekka bingi ebijja essaawa yonna covid abadde covid buli omu amuyisiza bubi honest fenna atuyisiza bubi naye nga tusabe busabi katonda ebintu bigende nga biterera so tuddamu okukola ya tuddemu tukole.